okutulugunya abantu ensonga y'ekiwamba abantu egenze maaso nga yenyaniza abantu anabakyasembyeyo okugwa mweyenteta imwanyinaze Nambogo Sara eyawambibwa mu kibuga Kampala wano ku Kampala Club ekifo eky'abantu oboolyawo omuntu beyandikisiza amaaso nti bagondiivu naye n'awambibwa. Tebwakomaako fena twekanze nnyo okulaba kyate kituuse ne ku bannaddiini nga bawambye Father Deus Ssekabira amaze ewiiki esolo 2 nga buziddwawo. Oweekitiibwa Katikkiro, olwaleero tufunye omukisa naddala nze ng'omuntu ng'omwana wa Buganda eyenyumiriza ennyo mu Bwakabaka bwange. Guno omukisa gwa njawulo era ngwebaliza Katonda. Tuli wano embuga okujja okwanjula olutabaalo. Oweekitiibwa Katikkiro, nzayimiridde wano nze Kyagulanyi Ssentamu Mitembo. Ndi musajja muzira mbogo, ndi muzzukulu wa Kayiira Emugulu, yeffe baweeka, yeffe bakongozi ba Ssaabasajja Kabaka, era yeffe abako eri Oweekitiibwa Katikkiro wa Buganda ow'omulembe guno. Oweekitiibwa, bajjajjange bangi mu byafaayo bayimiridde maaso g'embuga ku mirembe egy'enjawulo nga bazze okwanjula olutabaalo oba okwoza olutabaalo. Myaka mingi nnyo egiyise jjajjange Nabembeze Nawanjovu yali Katikkiro wa Ssekabaka Kamanya Kasengejje yayimirira mu mbuga Kasengejje ng'awaaba olutabaalo era n'okuloopa olutabaalo kuba yadda mirembe. Mu mbeera y'emu jjajjange Kayiira Mumazi wa Bbanja Kamalabyonna eyasooka yayimirira nga nze bwe nkoze mu mbuga ya Ssekabaka Ssuuna ewamala n'ayanjula olutabaalo era yakomawo n'awaaba olutabaalo ng'akomyewo mirembe okuba yonna gye yava. Bwe batyo bazze babeera ne jjajjange Kitya Munyoro bwe yakola ku Miteesa ebyasooka, jjajjange Siteri Ssentamu bwe yakola mu Myanga, jjajjange Yosefu Walakira bwe yazaala kitange ye yatuulanga mu lukiiko kuba yakiikiriranga Mawokota. Kitange ye yakolanga gwa busawo era yagukola mu bwesimbu ku mulembe Omuteesa ne ku guno omulembe Omutebi gwennyini. Mu mbeera y'emu Oweekitiibwa